mu mwaka ogw'2018 Uganda yalondebwa nga emu ku nsi edikasinze okuba n'abantu abenda okuna omwenge ino era ngendo yerira Germany ni Australia. Aye olunaku olwaleero nja kutuusa omukyala ayetebwa Prudence Okeneka ngono amanibwa mu nsonga eya Bella Wine atwaire butya bwatambuliza business ye eya wine naddala mu Uganda wano ye business efuna iwayenda okugitandika weno sobola okuba nga ate omwegera ku kiyaka kye kyasobola okuba nga akobera ku business ya wine. Oli mu program yigira kumanyi wano ku Baba TV nize Sandra Nabagala buli lwa Sunday kuva sawa 4 edobwire paka sawa 5 mwenkuletera abantu abendawulo anti olwaleero nkukobeere mwenkuletere noyo omukyala Bella Wine gawe mwidi anti abenda akokunwa lero noni ntuse nimwe ate musobola okutegeera mutya bwe mulijo okubanga mutambuza mu bulamu bwaimwe na biki ebitufu bye mulina okunwa ebyomugaso mu mubiri gwo. Alain mami sanga iro kubona nswaine olulimi lwonna abaturaba nsanyuse nnyo kubaraba Baba TV nsanyuse nnyo kuraba nti muzze kunkyalira wange mwasuze mutya kodeyo nzo mukyala we bayita Prudence Okeneka okora ebyokunywa ebirungi ebikyasinze ebiyitibwa Bella Wine ne Bella Juice. Tusangibwa Wandegeya ku Moyo Petrol Station wakati wa Wandegeya Police ne YMCA. Kati mukyala Prudence ojotya n'ekirowoozo kya Bella Wine kino? Webale Sandra ekibuuzo ekyo naye situunda Bella Wine nze mukola. Omukola CEO omukola. Mukola mupakinga ne tumutunda. Kubanga bw'otandikira kutunda awo mba ndi ngo osuubula. Olwo jotya n'ekirowoozo ekyokukola Bella Wine? Bingi ndowooza nali mbabuliddeko one time naye kakati ekikulu okutandika natandika my late son yaleeta that idea bwe yafa nengamba nanze kankole ki idea yetajja kufa kubanga na ndingo wafune kiroto omanyi how you feel when you lose a son. He was a big boy. Naye kakati I wanted to run away from Uganda I could not stand it. Naye yafanga nyonya visa nengamba how can I also go abroad without going through the same process of visa. Kakati nembera bubi kwanga I wanted to go far away and forget werabire ennaku naye birwako omwana. Yes. Naye esara kintu kikulu nnyo nafukamira Katonda nensaba nemugamba kwanga we nali mbula nti ngenda bulo nibagamba gwe eyo tomanyi kyogenda kufeesinga nemugamba nze ndi mukozi wano nkola nnyo esente tezijja ebintu byonna bitusobyeko kati n'abaana nga bangamba kati tufiirwa brother waffe kati nawe oyagala odduko tuleke kati yabadde mwana yekka oba nenfukamira nengamba kino nkiyitamu ntya naye manyi nali nyabase nempulira eddoboozi nga bwe yangamba kubanga bwe nagamba I see future in this business. Yali akatandika naye ngagamba ndaba future. So ekirowoozo okijja kwoli omwana? Yes. Nti ndaba future kakati nengamba yiwe mbadde muyamba kukola ki kubanga yali atunda for others mbadde muyamba kutunda lwaki why don't I continue? Naye bulijjo nali nkola business naye nga siraba business etambula bweti nencontactinga we yaraba ajako nentunda mpaka bali nga they run out. Kati olwo nga tonaba kudda ku Bella Wine awo. Yes. Business kyeyeeyo gye wasookerako kati nga gwe wali okola? Nali simanyi bw'olaba muna business ali successful manya nti yazaalibwa ali business person. Kati mu kukula kwange nze nali nga ntunda obuntu. Naye nali nkola ne Minister of Finance. Nakola ne Minister of Finance for 30 years. Naye egyo myaka 3 nga nkola nga ndi mu waliwo akantu kembeera nga ntunda. Buntu ki obwo bwe watundanga omulabi yandyagadde otegeera? Omanyi ebiseera ebimu tuba n'obuntu bwe tunyooma naye ng'ate bwe tugenda okutujjayo gye tuli. Nze nnyoma nnyo omuntu bwangamba ndi mwavu
najja wano kunsaba sente muraba ng'omuntu aliko ekikyamu kubanga nze sibulwanga ku sente sibeeranga mugaga naye sibulwanga ku sente ngawo mu finance nafuna baana 6. I was blessed with 6 children in 7 years. We are civil servants with my husband. He was also a civil servant. Bw'obeera a faithful civil servant, kulinda omusaala gwo from January to from 1st to 30th is not a simple journey. It is not. Naye we were people with integrity. Also kugamba nti kankolebwe nti changing a figure and do in finance changing a figure nsobole kubeerawo. Naye ngamba nkole ntya kulaba nti mbeerawo. Kakati nze ngenda Nakasero. Ekiri ku season kyona nga kyogenda nakyo because I don't have capital. Nga bwe bakwagala ensiko bakasaarako nze sikwata omusaala n'engudya. Ngenda Nakasero ne let me say like now kiki ekiri mu season. Kati masiki ze ziriko. Masiki batunda abaana abasinga. Kakati ngawo time y'emiyembe. Njagenda munyonyi basket ky'emiyembe. Onkwate ekiwheelbarrow. Mpite Nakasero ngula kave. Nga toyina mukirowoozo kigamba bananda babatya bano ate civil servant. Ate bwembera ate Katonda yakinyamba nti public opinion bwogigenderako ojja kufa ate kyekyonoonye nnyo abantu. Omuntu ayagala kweraga ekyatali tata ya training eyo ba fake life. Sina sente mu nsawo ndi wano nkola sente gwoseka ntangu kunsekerera ate omalo Jonsabe ate bali baja ngabana abba lero ziweddewo kubanga tezina na plan ezo. Omulaba alina sente nyingi kakata bwe bali alina sente nyingi enkyatalina kati oyesubulira kasenteko aja nakakweworako bwamala kufuna nga bwazifunye nakukola kinakudiza. Kakati bwengula ekibasket ky'emiyembe mpita Nakasero n'engula ki n'engula dozen y'obuveera n'ekigaali kiwheelbarrow yinza butatambula nakyo closely. Naye nga ngenda eyo mu finance mabega eyo nga parkinga. I get the best. Kakati nguze emiyembe y'emitwalo by then can spend 50,000. Kakati bwogenda kugula miyembe omulengo gwa 15,000 nga gulimu emiyembe nga mitonotono. Kakati nze kyenkora nsooka kunyonyamu emirungi emirungi 15,000 n'enkola obuveera 10 si emitwalo 5 ezange zivuddeyo. I move around to big men, to big officers who were buying for 5,000. Maybe they were giving them like 3. Me, I'm giving them 10. So he's forced to buy and give me my money. My 50,000 is already back. Katololo singa gwe togirowoozaako bawo boguze like you bought 3. Wait a minute. Kati oguze emiyembe emitwalo 5 a basket. Nyonyezamu emirungi not even halfway. Nyonyezamu the best. Njitwalidde bana bakuru awempa cash even if was impose sandula nzija nenzikudiza kakate nenkwata zino nengenda ku my level bakozi banange nemba we ya 10 yandiguze 15,000 agifunira ku 10 mutade no mukaveera emitwale 5 ndalevuddeyo esigara njireta wano waka nenyoza neteka ku basket abana ne basiba nga badya. Bwotyo bwe wasooka okukola emirimu gyo ng'ovudde kuba civil servant buli. Naye tewaliwo emirimu yange tewaliwo ginkolera ngikola ate nengenda kunyonya kasente. Kakati nga time ya Christmas abaana bange they have to be smart. I go and you just go to this Chiyembe where they sell wholesale. I buy a dozen. Yeah, I buy a dozen of dresses for my daughters. I first get what fits them. The rest I go and sell. Uganda kulaba nga I've got good dresses for free. Kati olutudde ku wine. Otulaze nti kati wapatikana n'okola emirimu emirala gyonna n'otunda ne ku miyembe n'okola ki. Naye ofunye ekirowoozo kya wine okuva mu mwana wo
may he so rest in peace. Okifunye olwo otandika otya n'ogamba ampadde ekirowoozo kirimu ssente newakubadde gwe wali olowooza nti muno mulimu ssente really. So after getting in the system of Bella Wine, how did that work out for you? Like watandika otya nakyo? Kakati nga bwe nabiteeka mu mikono ya Katonda. Era nagamba enti eno gundi ngenda kugineminga kugiblessinga business yentandise. Nenkola omwana yalatadeko Bella naye kati nengifunira meaning. Belief leads to lasting achievement. Your meaning eyo. Yes, ngenda kukola eno business, I will achieve, and the achievement is forever, is not just for now. And now the journey is 20 years. It is doing well. So kyogamba okuwa meaning business yo nakyo kinenge gye contributing ako ku business z'abantu. Nnyo nakigira rather than oli okuvaayo obuvina ateekawo business nga tagiwadde meaning. Nakigira ku bazadde bange. Bampa erinnya Businje. Businje. My maiden name is Businje. Oh. I think I've been the peaceful. The only trouble I got is when that boy died. But I've been very peaceful. My brother is Kamugisha, the one I follow. He is always lucky. So I saw it has a meaning. We had a staff who is in finance who was called she was called Togumisirize. She got a lot of challenges. Everything Togumisirize means you persevere. Yeah, you persevere. So she was only getting things to persevere. But one time she said, no, let me change this name. She said to Singwire. Do you know the life changed? She even went abroad. She was always okay, she had managed to buy an old car. People were laughing at her. What? But she came, she went to Sweden. She came, life changed. She has kusingula, she has achieved. So the meaning is very, very useful. So, kati. Gwenga gwe weewayo n'ogamba okay, when I'm naming something n'okuba n'ensonga nina okiwa meaning. Then I have to give but that one is not enough. Kiki ekira kiwateekamu ekyatandika ezo Sara prayers nengi naming nengamba kati ngenze kukola it has to achieve. Naye tokomao I started working very, very hard. I have to retain my job. Nga nkole kyetagisa ntura ku Uganda Computer Services ntura ku machine nenkole emirimu yange tewali ginkolera nkole emirimu yange nga wowe mufunira break oba ku private cards kubanga was Uganda Computer Services oba this gossiping me I go to do business. So you have to work very hard. And another thing, I had to go back to study. You can't just do what this is something to what? I'm not a food scientist. Naye to deal in something eky'abantu balina kujja ngo dependinga ku bantu abalala. So I had to go to Chambogo privately. Food science, some professor helped me. I had to go and do marketing, but I could not do. Anyway, the story is very long. But I went back to school for 8 years. 8 years? Yes, I'm doing business, I'm studying, I'm working. Obikwasaganya otya? Ekyoyagala kikusuuza ekyokola ki? Kikuseeza. Kikuseeza. Naye I continued looking after my family very well. Nobody was doing my work at office. I was studying and I was doing business. Byonna ng'obikwasaganya. No, none of my children got affected because my mom is very busy. Obufumbote bwafa nti because I'm busy omulimo nagusigaza because and I managed to get what I wanted. I had to start omanye kakati level of education. After O level, I went to UCC Nakawa. I got a certificate. That's how I got a job in Ministry of Finance. But I wanted to continue studying. I wanted to work as you study. But immediately I entered there, that's why I met this gentleman. And he said no. Nakudivertinga mukao.
naye nasigaze banja araba nti nase nali nkyagala ekyokweyongera kusoma kubanga yaraba nkyetaaga nnyo oluusi nyambala gawunu ye ya graduation naye ngamba ebino si byange ate njagala nkole ekintu ekyenkola ki ekyemanyi kyova olaba abamu kati nga sole mbanu nga nakatandika kimu ate nengenda ku kirala kyova olabamu bagamba nti bera walimu sente mu wayini naffe katukole wayini naye bifa so many people have tried kyagala ekintu bw'oba oyesazeewo okukikola kiteekemu amaanyi kiteekemu kashi kiteekemu knowledge kubanga sijja kumanya nobwe nagenda Kyambogo ne banjigiriza nenfuna somebody professional okunyamba kubikola still it needs marketing it needs marketing ate kuleeta omuntu akumarketingire nga tolina any idea business efa kati olwo ketuddeko ku bannayuganda waliwo munnayuganda yeegomba bera nga bera wine nga naye agamba ayagala atandikawo wennyini w'oyogera nti ekintu kimala ne kifa gwe abannayuganda ababa baagala bizinensi eringa eyo obawa kirowoozo ki bwe mba njagala okukola wine ketugeze omuwa kirowoozo ki asobole okuba nti naye avaayo nakuga mu nsonga ya bizinensi nga ya wine number 1 buli business uneyokola olina kubanga okyagala bwakikola kubanga araba maybe somebody has succeeded in wine awo tojja kuyitawo naye bw'okikola bw'owulira kubanga nze waliwo oluusi abaja ne banyebuuzako ng'omulaba really aline interest oyo muyamba that is number 1 ate na business yoyokola nga bwe nkugambye giteeke mu mikono ya Katonda gwe tosobola nga gungwe nga business is a very very hard thing to do ate nekirala olina kuba omukozi nnyo byebyo byembale njogerako bw'oba otya Katonda okola ekituufu kati olaba tetulina wano ogundi olaba eno chupa ya bera juice kakati bwe nteekako organic wine organic juice naye munda nga nkute food color nenteekako nga munda mulimu ekiwaani oba otaddemu mazzi gokka oyonoona biseera ojja kupakinga bulungi omu weyefuulinga kyekyo taata kyeyangamba kuba a fake person gwe olina kwemanya because you're producing fake products naye olimba abantu nti you are selling juice kumbe and it is the best organic banyonya na certificate ya twajibona bwenda kufuna UNBS naye bakwata ne bakafana ne bateekako you will not go very far ojja kusurvive omwaka gumwe ebiri esatu ojja kugwa kyova ntandika n'ogamba tya Katonda bw'oba tya Katonda toyinza kukola ekintu bwekyo kubanga omanyi ntakulaba bwati nekirala tojja kuyimanganya abantu omanyi kati omuntu osobola kumuwa agamba ni pound wine wa juice omugamba muwadde ecupa 10 ayagala 12 n'omuwa 10 nakusasulira 12 gamba noba naye bwe nkugamba ekintu ekyoya business oyoyagala nnyo n'ogitandika n'obeera ow'amazima n'okola nnyo terina kufa nobwe wajjo empewo efaanana etya ate kakati bw'oba gitadde mu mikono ya Katonda nga kati abadde amanyi nti covid ejja agamba mwana wange era kati bbala zagaddewo kati olwo wayini tumutundiddewa abantu bakyanywa wayini naddala nze yenkola wayini yange yabulamu olowooza abantu tewadde bafuna ddagala si byakunywa kutamiira bera wayini abantu bawonye high blood pressure bawonye diabetes tayinza kubeerawo nti tuli mu lockdown but do people understand wines in Uganda here bamutegeera oba balinda nti waliyo Valentine kangulyeko omwagalwa wange wine balinda ku Christmas balyoke baguleyo wine balinda ku weddings do people in Uganda really bategeera wine naddala bera wine yenga organic bamutegeera kyovula wasiima Katonda nnyo kubanga it was very hard tizonda culture in Africa especially Uganda wine I'm the one who introduced him. Some people maybe were making it there as a domestic or what. Naye kugamba kujja mu market
to explain to someone this is a wine, because here we have our local tonto. My father was dealing in Waraji, so he was also the first one to distill Waraji to get the license. So he never inspired you. You told me your late son inspired you. I think now you're telling me. I never thought of doing that. How were you taking it during that time? And even I wasn't. That does it. Even that when he was doing it. Tiwaliyo kitwala otya. No, twali tumuyamba tutunda tuline bara ya makete. Naye nga tokirowoozaako nti mu future oyinza kikola. Ate nze nali nga ndaba how people get drunk. Nga sirowooza nti nza kukola, nze sisobola kukola. Nga bagweri ne bawanika amagulu n'ogamba asobola bikola. Sisobola kukola ekintu ekimanyi nti kijja omuntu ku mulamwa. Sigamba nti yali in the wrong. Omanyi how he started. How he started, we had a lot of plenty of banana matoke. Those days when we were growing up, my father was, understand he was one of the poor people, because my mother said he found him in a grass house. Though it was very well decorated, modernized. With those arts and crafting, even when he was marrying her, they used to carry abagore in a what? Bariba abagore nga babateka mu coat, bajita coat. Simanya temwabira abako mwasanga ngaki. Eringa bajita coat, oli naye bakamo omune bakwata side n'abane bakwata side ne batwara mu dwali. N'umugore gwobufumbirwa bakutwara bwe bato. Emotoka ngati zinabera komani. Naye twali no muyindi ngali na role ye mtata ya pangise yo role. Ya twara mu mugore we. Naye he was not what? Naye atandika mpora yaraba tulina plenty of matoke naye abantu nga bavu. Bakora tonto babera banywa just I come to your home this weekend. Olibwa oluno bwa yenga naye netugere netunywa kakati kye yakora na adinga vali ano yatandika kubagura ko nagura wakabara kati ne mumuyambangako kakati abantu ne bakiraba eno tonto tusaguri to ntufuna musende buromuye nanga amuletera kyeva ngamanti entrepreneurship ebera buzale kubanga bona bote bagamba nti nafe katandike bara naye omuntu walking 10 kilometers ajja mu bara ye baba tonto yona nga bamuwa kutunda so nemuyitirirako nagamba now what do I do to continue helping these people ya mutambuzanga mu kugali bicycle ngasiba nebigwari zirikans were not there ngatwara in another district tibwa atyo nafune motoka natandika kuteka mu motoka from a bicycle then nagura we bara na kati tonto neyitirira na adinga vali nafuna license natandika ku distillinga mu Waraji awo nawe n'omuyambako nolaba abatamira ne bagwa ne bakumalamu amaanyi ife twali tutunda mu bara tuplayinga music then ne tumubanjizako kwatega nogenda kumubanja abadi n'amabanja naye gwe nali sisuubira nti nja kukola business bwetyo naye kakati kino bwe kyaja n'ojjayo n'ekirowoozo kiri n'amagezi gonna ag'obuto ge wakolanga n'ogongeramu ate nalaba nti nkola ekintu ki nengamba organic, I'm going to do organic wine. Erja omuntu ajja kuginywa muyambe ngure fruits za organic nkolemu ne juice chovora wikasera mbera ekintu kikwata ku health food ndi very careful. Awo wenyini anti omuulire Mrs. Prudence omuulire ng'akoba nti bwoba ni business gy'oli kola tayo omutima ate leka kwiba mu business olw'ensonga nti tutachupula bintu woba oyenda okuba nga ofunamu kuba munange ni Katonda ye aba akubona wera ife abantu bati tituli kubona Katonda aba ali kubona katuje kumukumulamu katono ayi okali ku Baba TV yigira kumumanyi ali ku Baba TV program yigira kumumanyi ninze Sandra Nabagala anti olwalero nkuleteire omukyala Prudence amanibwanga Bella Wine imwe abanwa ka wine yako mwizoba ngate mwamuulira ku obanga mumwidi tubaye tukawayamu kunaye ayi twendo tegero na kolwalero esaawa eno nti Madam Prudence
tulabye nga abantu bangi mu Uganda abakola ebintu ebyenjawulo abalina factories ez'enjawulo ez'ebyokunywa ez'ebyokulya naye nga omusolo guyina engeri gye gubatawanyaamu ate nga bw'otunula nti tulina ba investor bavudde ebweru ne bajja wano e Uganda babawa 5 years free tax ne baba nti batambuza naye nga ate abantu bano benyini nabo batunkana mu katale kekamu gwe ekyo kikuyisiza kityanga gwe manufacturer wa Bella Wine kirungi ekyemisolo kyogere nga tugenda kumaliriza kubanga nze bwe mba nkyogera kompulira n'omuziga njagala kukawa omuziga kubanga nga bw'oyogera nze ntambula amawanga gonna I have covered East Africa I have covered abroad 13 countries of course when I'm traveling there I'm not just touring it is a business research ora amawanga mangi basupportinga nnyo local manufacturers naye to see that I started this business from my house nange growing up to internationally naye nga the government has never supported me ate nga ba investor we bajja kituuse kiseera kati bona kigambe nti government oba bantunulira nti tulina kujja emisolo mu Bella I'm having it rough with URA kakati nze naleta idea mu Uganda buli muntu wena ali mu wine babitunda cheap because me I'm saying it openly the majority don't do research how to add in ingredients bichi abamu baba n'abakozi bange cleaners ne bakolera wine ne ba packing ne baja mu market ba competing nange kakati bote basasula musoro tebasasula license tebasasula atenga gwosasula byonna kakati nosanga customers bagamba Bella your wine is expensive and very cheap bote bafayo evabwero nobwebere mitwale na eyanga iri 12 bana bali ebiriro kwa bimo bya mutwaro ne bagamba gwosera feeling comfortable kugura emitwale na evabwero ate ne yerabira beverages those zotekamu ingredients zotekamu eziyamba n'obulamu bwe no ebyange products za kuyamba abantu ate nyamba farmers natandika nzeka mu nyumba yange naze nali bale nkolera waka naye kakati nze na formats I've been investing for the last 20 years I've never enjoyed this money because every day I'm growing when you are growing you are investing chiringo mwana wo P1 bo bwakoma mu P1 owange nakoma mu university investment zifanagana so neno business oraba growing bebe growing bebe twara sente era obo inoteka mu sente inoteka mu sente oyongera kukora naye kinyewunyisa nnyo okulaba nti kakati government entunulira kunja mu sente mu kifo ky'okugamba ono muntu yatandika yeka kati ayamba ketumuyambeko bali bano bonna ndaba bawa billions bagundi nti do you see chi naye nga fe ababa employing solving that problem of employment fe ate taxinga nnyo or adding a value mu fruits oraba when it is time for pineapples zero tingira ku street naye tuyambako ne tukola mu juice ne tukola mu wine naye government yete chitunulira nti what this one is doing is very good, is adding value naye neba on top of that natandika kompo musoro gwa manyi oyiza kuba onoraba baleta gundi baleta 100 million ngekati nze sazeho bagitwale kwanga sigenda kusasura musoro antiri obwenkanya bwebuli kubanga kati abarara tebasasura musoro ate nga gosa olinga asasulira bali kakati I'm making losses oramu mwenshi kitegeeza okuvuga emotoka nogenda Mbale nakugamba neda wine wasera kati tuli nono nogenda Ruwa ne bagamba wine wasera esente zigenda oyo ojivuga musasura mafuta gagenda kakati sente zijja waja kuja kusasura URM kati nga tuvude ku nsonga ya tax okuba nti bwetyo bwe eri mu Uganda gwenga gwe kiki kyozaako kyolaba nti kale emyaka ng'etaano kanzeeko kino newankubadde taxi ziri kutawanya but it is a business the business has to move wali omuntu omulala ayitamu ekyo maybe kyoyitamu
naye gwe kiki kyozzaako magezi kigowa omuntu ayita mu nsonga ng'eyo eya taxi nti naye agiyiseemu naye agivunuusa atya bizinesi esobole okugenda mu maaso naye if solution eriwo we have to pay tax that one me I have no problem paying tax buromu tufune obwenkayenkana oli naye bwaba asasura musoro asasura agenda ku mitendero kufuna chuma kaya UNBS ne mitendero yingiramu kakati bwato jingidemu bera wani yajja kuba cheap kakati ekikuru byona bayite mu mitendero sagala kubera mu marketing zeka bona mba supporting abakora wine kwanga I brought that idea it is working abantu kibakolera naye batebakwata shortcut nze nembera nobanga obasasulira kumpi ate nabo bafirwa amagezi gembawa nabo bafirwa kwanga nze bera wine so ngoranga bwo gambe mu Feb nali nakava Moscow Russia ngenze emirundi ebiri nagenda Moscow nagenda Sochi bona bagala bera wine nagenda Malaysia bagala bera juice nagenda France bona Italy bera wine so you've been representing the country ogenda yanti ogenda yo nga Uganda ekyo webale kuchireta kubanga mu Feb na representing Africa mu Moscow other countries zaliwo France Portugal Spain nalabako ne ya Russia eyo gye waliyo ku Prude Expo yes I was the only one from East Africa Africa was what South Africa was sponsored by the government. I sponsored myself. All the ambassadors in East Africa came to see who was represented. That was money, not because I had got it, but I'm investing. Nekati you are a government yandibadde kuyamba kuba oba otunda Uganda. Ntunda Uganda. Naye tulabye nti ebintu bingi abantu bye bakoze wane Uganda ne bafuluma mu Uganda sagala kukiva ko ky'omusoro nga kanti concluding tukyali kwekyo kwanga kati abatulaba balungi walimu abali connected to URA bwaki ekibuzo kyembuuza kwanga walimu madamu Doris yaragaza ko kunyamba naye unfortunately she left. I've not faced the one who is there. Naye njagala mbabuuze omuntu asobola kuntwalira ekibuuzo ekyo bwaki bakosa omuntu okolera government akolera eggwanga the economy not government but the economy tugezaako okuzimba eggwanga lyaffe bo baagala kunzijawo nze nsazeewo obutasasula musolo kubanga I don't have that money. COVID has affected us so much. We do tukora natural juice yona yayononeka kakati we are replacing kakati wine does not expire naye some businesses closed abali na mabanja ate nga tusasudde omusoro abali na mabanja kati ezo zona zifudi kati waliwo kati nga kati baba introducing a digital stamp buli product eri mu market erina kuwako stamp ejo those stamps are very expensive kakati tebakutukiriza kutunda ekintu nga tekuli stamp ab'omu maduuka bagamba ebintu bitali stamp mu bijjemu nabo ne babijjamu kakati tulina ku replacing ziri twalisasulira musoro kakati tuguze stamp tutaddeko tusasudde naye katuzi replacing eneri we are going round replacing kakati sente zokusasula omusolo nzizeewa naye kati nga mwe abali mu business mugezezaako okwogera n'abano abavunaanyizibwa ku ky'omusolo ne mutuula ku table ne mugamba bannaaye tuli mu mbeera ya COVID tetulikola bulungi basobole okubawaayo ku bbanga musigale nga mukola to cover up. We had presented my what we wrote letters, even I said if they are not reaching you, I went to URA. I wrote, I just gave me a piece of paper. If what I send here to go through the system is not reaching, mparu papura mpandike points zangu. Naziwandika nembirekera okuwanga commission sija kumutukira. So tebana kudamu. Tebana bakunziramu naye still olaba nga bakusindikira ki? Reminders zokusasula kino na kino. Either nzisasule closing oba ndeke baje ban closing. Me
kubanga kino kintu bo kimbuza gwo kirese kubanga kinkwata konyo ekyato ja ukomewo ku interview eno business njikora not for myself but for the people of the country, for the people of the and country. You inspire many kuba waliyo n'abakyala bakwegomba baje closing barabe how many people. I have over 100 workers abagenda waka farmers abagenda kufirwa nze nobwe stock yange nemba nga ntunde chipemu buli lunaku ngandi waka wange I survive. How many years am I going to live here forever? Sipangisa naye nkora nnyo nga nkolera eggwanga eggwanga yagala eje closing so kati ekyo nga tukivuddeko olowooza omukyala ali eyo nga ovudde ku by'omusolo kuba nti gukutawanyizaamu, that's one of the challenges you have. Omukyala ali eyo nga ayagala tandika business ng'eya wine yandiyagadde okwebuuza ku magezi oba amagezi kibbo kakati amagezi gembawa ekyo tekibatiisa kubanga nti bambonyabonya gwe kyokora otandike buli kimuntu kyonna nga kiri mu mutendero otandika business register sacrificing obusente nga bwo investing nga ogura fruits kwanga me I use natural fruits our natural fruits olina kuzinvestingamu no registering a business yo kakati genda mu URA ogende mu URA yourself for introducing kwegamba omanye n'emitendera kwanga URA erina nababbi the fake ones baja kuja bakutawanya ate kati waliona fake people baja kugamba leka nkuyambe nkutwale ku unit so balina okwetegereza abantu be bakolagana nabo abagala kola business bweti buli kintu kyonna kibe kyamutendero kati register your business osasula omusoro ogenda ku KCCA osasula omusoro ogende ku UNBS ofuna mitendero osasula license muna business leka kwekweka ate ekisoka ngati na associate ekikuru munyo bango otya katonda kakati botanga kola business zino zoye kweka ndawuza chova you are taking advantage of that kwanga ze sie kweka bakumanyi manyi ekyentunda kiri very open naye kakati bwe bitwalira mu ogundi obibise ona you never grow kakati mfuna challenges naba URA naye nabo bantu URA I don't choose one person ngabora umuntu vuna na government tewale ni charge of government nti government is so and so kangende njogere nayo government it is an organ na URA bwetu singa URA ari muntu twandi mu faces no yogera naye na kola decision naye si muntu naye kakati gwe cyokora munango genda kutandika business bwetu onkurakuranye mangu akuba nti ate nokumanya natandika buli kimuntu kyonna kyamutendero ku UNBS KCCA sasula omusoro kabareke kukudusa obere mukwekweka kati mami nga tukyali awo wenyini ku nsonga nti omusolo gukutawanyiza what the other challenges gwenga gwezoyiseemu n'ogamba naziyitamu omuntu yandivayo nga naye aziyiseemu naye ate wamala n'ozivunnuka. What are some of those challenges besides the tax? Challenge number ogambe nga kuva ntandika naye omanye kukola business etamanyibwa kakati nga kano Baba TV is after what the NTV UBC used to be UTV is it UBC yeah, it was Uganda Television. I'm sure they had a lot of challenges naye kakati yaddako yayigira kuchi kweri so challenge number one nabona nyo to make sure nti abantu bakimanyi omuntu akumanyi nti even you are going to grow nanze mba sikimanyi so you face a lot of challenges, abuses and what but since I was focused ebyo nemkorachi nembitamu ne challenge ndara ngabwe ngambe ebintu birina kugenda mu mitendero is not easy ona kutagamba ko mawencha oli jangulu otuka n'ekiseera oraba esente zotaddemu akato ina kusasura kino nayo ina hope bigenda subi kakato genda mu bank mu percent mbenga nkozesa nga bino bwe bitambula tebakumanyi business yo temanyidwa
And like now sikyagenda yo mtura wano oyagala ku banja basanga kwanka kati bamanyi ntaikanipe yali challenge y'amaanyi anti ngezaako kugamba bana batandika bwogenda mu banka ne bakugoba togwa maani naye nga bwoba katya katonda ebyo wandise ku lupapula ng'osayininga ng'ofiringa those forms bibe amazima tojja kukwata title ya neighbor ogenda osabe sente ogamba this is my land enche sente zikulemerere neighbor batwala ettaka lya neighbor so ojja kusanga ngwaki dembe iri kubura. The other one is about some of the achievements bichi byofunyemu some of the achievements kati bichi byofunyemu muno naye gwomanyi kutandika business weka waka no employing abana bo no employing aba neighbor no tandika ku employing abantu. It is an achievement kubanga kati natandika nzeka nenteka mu abana ne kakati permanent workers are over 50 kati temporary bana ba temporary workers it is all over the world. Bwengenda Rwanda sitwara munya Uganda ntwara ko ne employee ni Rwanda, employee ni Tanzania, employee ni what kakati I feel very happy ngamanyi that youth, that old man is putting food on the table because of what I started. I always compare it with the one who brought drugs. Bamuzita njaga babichi. Oyo muntu wakitandika nakireta mu Uganda abana bononese genda kutabikora be abana bononese bagudde daru. I wouldn't he has achieved or not. Simanyi ne kyawulira kubanga anti ye kati abalo alowooza ku kimu kufuna ku sente buli omu ayiya business tekawo sente. So I'm very proud. It is a very big achievement. My children never suffered with employment. I have employed very many people. That is a very big achievement. That's why I have all these awards. This is the best Uganda woman entrepreneur. This was 2012. This one, this trophy, this was the best. I was given in best small scale industries. Yes, I achieved it in 2018. I went to Italy. That's why I keep on telling people, if you want to achieve, invest. Take imagine going for a show in Italy. And representing Milano, the whole Uganda. In Milano. There were some ladies with handcraft, but of course I'm the one with the wine. With a beverage, entering there, no, it's all the Italian. So now that was a show. A show, there were Italian wines. I go and be close, I talk to them, I taste the wines. That happiness, eh? Then the setting, how they are setting in the what? How are they exhibiting? I may not reach that standard because I don't have the facilities. So when I came back, there was this one of ours in Rugogo. I went and what? And exhibited. I was among the best. So I was given by Minister of Trade and the Prime Minister. Hey, congratulations upon that. I was very happy. It was an achievement which is not forged. Yes. Now this is the what? The People's Choice. People's Choice, they go around the country asking which is the best product in Uganda. These are People's Choice Award. Kati abantu fa basalawo. Mwe musalawa, bera wani yesinga, bera juice yesinga, bera. I got it in 2015. Then again 2018. 18. Ngo ina amaanyi. Kati Madam Prudence. Another achievement. Another one. I have traveled all over the world. If I tell you I've been to Italy, to France, to Portugal, to Spain, to South Africa, visiting all those wines, that is because and learning more of how they do. Noyongerako. Nenyongerako. And by the way, ngabwe kugambe katonda kulembera. I've never visited any winery and they don't welcome me. They show me each and everything. And so how they do it. How they do it. So it is also an achievement. Kati nga tunatera okumaliriza. We see abawala abakola. 1 minute. This one, my name. This one is from East Africa. I have two. The best woman entrepreneur in East Africa.
East Africa is Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, and South Sudan. Yes, you may doubt that. And Burundi also, by the way. People do research before they give awards. To get an East African award, I want you to tell me wine from a woman in East Africa, which you find in all supermarkets in the whole of East Africa. It is Bella wine. Congratulations. Tell me of a woman who has started without capital. In fact, that topic you brought, but we never talked about it. I started without capital. Though when people don't believe, I say I'm not telling a lie. I tell them I started with 100 bakakanemu. Abantu batya. Batya nti tebalina capital. Na sina capital. Ne growing to East Africa level. So they try to do their side. They didn't find any. Somebody maybe had bought some money from relatives, sold land to start business, and he has achieved. I'm not saying I'm the only one who has achieved, but to start without any capital. So how can someone start without capital now? Omuntu atandika atya nga talina capital. Naddala abakyala. Tulaya abakyala nga bali eyo ku mizigo baagala okukola naye capital. Sandra kakati ekyo n'obudde butuweddeko sijja kukyogerako nnyo. Naye Sandra bw'ojja wano n'ogamba Bella nkwegayiridde mpawe ecupa 2 ngende nzitunde nja kuleetera sente zo. Kati anti you are a marketer rate ina capital. Nja kuzikuwa ogende ozitunde oleete sente zange ezizo zijjeko. Onsabe ki kati nkuwe 4 kati tandise kukwesiga otandise box kati natumanye kutunda neto ina capital. Kakati ojja kusanga netugamba Sandra manyi fune duka bwayise tujijuze mu Bella wine. Kakati wetunda ngondetera eventually you get your own capital. Tokyayetaaga n'okunyegayirira oba olukuze naye anti achievement yonna okutandika na Katonda bw'oba otya Katonda you do the right thing oba mwesigwa. Kakati otali ebyo njogedde okay ngambye wine maybe bulomu yena tajja kujja kule wine naye njogera n'abakyala eyo mu byalo agamba nze omwami yansuura osirina capital maybe gwe wazaalibwa mu kayengaga be bakwa capital nobody gave me capital naye mugamba kakati gwe n'obwobeera musiramu area wali okuteeka ku sente oluusi okabirira abantu nakubayo 2,000 tandikirawo genda mu katale ogule enkota y'ettooke giwagulire ku lubalaza gwo oli tajja kuyita kwagende mu katale ajja kugula amatooke go ate naawe ofiiseeko odyeko ojja kusanga kati enkya baagala amatooke 3 otandise kuteekako enkota baagala amatooke 3 mu katale bakwesiga bulijjo basapootinga bajja kugakowa genda Narongo genda otunde otuleetere sente ojja kusanga ng'otikula roole y'amatooke ekikulu bweso tubalirize bannaye mukwano kati owulire kutandika business nga tulina capital naye obwesigwa ye kyekikulu ennyo best capital. Kati nga tumaliriza nera bannaye Madam Prudence abakyala bangi abakoze business bali successful balina sente oluusi maybe balina ne sente zisinga ku baami baabwe naye batuuka ekiseera ne balekerawo to give respect to their families and then also giving time ne bagamba nti bali busy nnyo kino gwe okikwasaganyiza otya atawo kati osobola kukola business esinga family yo bw'oba tolina support ya family yo nobwa otatandika business birekerawo kubanga business eyagala kuba n'eddembe tojja kuwa family yo hard time ogwofuna eddembe gy'okukola business. Charity begins at home. Olina kukola ki kubeera na time ya family yo ate of course nakirabako omukyala bw'atandika kufuna esente atandika kunyooma omusajja naye oba oyenyooma kubanga kakati gwoyeze mabega oba onyooma kyaba singamba bw'oba otya Katonda tojja kunyooma omuntu oyo kubanga God has blessed you with that business and has blessed you with that person kakati omunyooma kubanga gwe akuwadde sente zisinga ezize awo oba ovuddeyo mu business
ogamba sibula abantu ogezaako kuinvolvinga family yonna n'abaana bo bonna mu sharing ideas mu share responsibilities zo kakati ndi wano kubeera office ndina factory ngenda ku factory ngenda ka ebya business bisigara wano eka nofuuka mami nofuuka omukyala nofuuka mukyala nofuuka nogenda mu fumbiro nofumba kakati nga covid nga tenabeerawo sawa 10 mbeera mu bundi mu fumbiro ogenda kulaba olina kulaba nti buli kimu kisigala kirungi ate nobalaba strugglinga agamba no kino kireke kati nja kutetenkanya bwenti naye bwogamba nze nkuze sigwe okuze ninamu akasente katonda yakuwadde sigwe olyewadde kakati bw'oba oabusinga ekyakuwadde ojja kuddayo akikujje nako ojja kuddayo sibula batulaba ngo munayo wa ku muntu ayagala otandika business ali mu business naye ng'egaanye abaweddemu amaanyi mu business nga bagamba bannange basibule nga oba ku advice just a little bit of it. Sandra webale nnyo okunkyaza Baba TV mwebale nnyo kakati nga sinaba kubavaako abampuliriza muna bangi manyi muli ba my customers mwebale nnyo naye njagala bakyala naddala bana bagezako okutandika bizinesi abali mu bizinesi bw'oba otandika bizinesi totandika n'okutya wuliriza ekyengambye okutya Katonda ajja kukugaidinga otandike bizinesi eyamanyi togenda kusobola abali mu bizinesi mwongere obwesigwa manya oyinza kuba mwesigwa ate togwamu amaanyi kyova olaba bw'oba ogenda ku step endala okulaakulana osooka ofuna okusomozebwa kwa maanyi nnyo kakati mu bizinesi yo bw'ofuna challenge y'amaanyi nnyo olaba nga yagala kukuba wansi omanya nti kakati ojja kugwa wansi bw'onaasituka ojja kweyongera kusinga w'obadde so ekyo tekikutiisa n'obwoba okola nnyo n'obwoba otya Katonda ojja kufuna challenges mu bizinesi naye bw'olemerako ojja kugenda mu maaso. Atyo bwatukobye nti oyina okulemera ku ino osobola okuba nti muna obita mu business yo ayiti werabye inuma watukobyemu nti muna lwaki okola ebintu ebiri fake woba olikola juice wa mango abe juice wa mango otakola juice wa mango ate otabulemu ebintu ebindi ebisobola okuba nga bisa once business yo ate imwe abandi abali mu butalo obwenda ulumwena muba n'ebintu bingi bye tukola aye tube tusigale n'amazima n'okutya Katonda kintu kikulu ino mu business yo osobola okuba nti ate ogitambuza bulungi muna sente kasedi banga diva wa Katonda diba no mukisa dazala esente edindi edisobola okuba nti ate muna dikukulankulanya ni iwe ni family yo program igira kumanyo onakolwa lero etyo bwejire ninze Sandra Nabagala idukira nti ku Facebook ndi Rose Sandra Nabagala osobola kungoberera atenga ku Twitter Nabagala Sandy ate Facebook da Baba TV diri kubulambalamba wena osobola okuba nga otwegaita kuwaba nga ogoberera biche ebya maiso bichi byetulina program daife edenda olotwerabira nti bwe nabanga mvire wano Love Bench erijaba ngeira ku mwana muwala Sophie Love abasobola okuba kobera imwe abali mu kwano bichi ebindi byosobola okuba camera mbeko ni mwana mulenzi Shafiki na tuwaire ekifanani ekirungi kino sala bulungi bwera batusinkane onako olwira ku enchoro balaza basmart ngoja ku mulimo sanitize and wear a mask.